atandise okubeera nti alusosonkereza aluseetula mu kifo we luli ng'ayagala aveeyo bulambalamba asobole okubeera nti alusaanyaawo. Naye nsaba Abaganda tuleme kwerabira nti Ssekawuka kaali kakulumye. Olugero olwo oyinza oddumalayo wonna w'oli nti bw'okalaba okadduka oba okeekanga oyinza oddumalayo naye nga Ssekawuka kaali kakulumye. Kati omuntu bw'akoona ku lulimi lwaffe ate n'akujuliza bakakensa b'okulwanisa oba n'okuwamba amatwale g'abantu ti be baatugambye. Ekigambo ekyo Abaganda saagala tukyerabire. Guno omulamwa leero oguzze ffenna tukubaganya ebirowoozo ku mulamwa guno nga tuzimba nga twetegekera okulaba engeri gye tusobola okulwanirira ekitiibwa ky'olulimi lwaffe Oluganda. Okusinziira ku bigambo Bassemiramu ne Bannamiramu bye batuulako si bye ebyenkomeredde, naye oyinza okubeera ng'oli awo n'ofuna ebigambo bino ate n'ofuna engeri gy'oyinza okubeera nti oyongera okukiggumiza mu ngeri gye tuba twakireeseemu tetukigaana oba osobola okukiwakanya. Emiramwa ebiseera ebisinga gye tuleeta ku mubala gwaffe gwe tuyimirirako gitera okukosa abantu kubanga oluusi tuyinza okuba nga twogera ku kitaawo ku maamawo ku ssengaawo kwe yateekako omukono okubeera ng'asemba ekintu kino ne tuba nga tumwogeddeko naye nga yakola kikyamu ne kikunyiga. Naye ate oluusi ofunamu ekyokuyiga ng'emiramwa gino etuzze tugireeta abantu ne balabula abaana bamusaayi muto abaabo abali mu buyinza okukoma ku bazadde baabwe ku bikolobero ebikolebwa mu nsi nyaffe Buganda. Tugende maaso n'omulamwa gwaffe. Omulamwa gwaffe gugambye nti ekitiibwa ky'olulimi lwaffe Oluganda tukirwaniridde tutya. Okusooka byonna nga tukyali mu lusiibo lw'olulimi lwaffe Oluganda okuwerebwa mu masomero, naye twebuuze ffe bannyini lwo tululwaniridde tutya. Ekibuuzo ekyo kikulu nnyo. Tuli ku lusuubo, abantu bawa ebirowoozo. Olulimi lwaffe luwereddwa. Ate tuwulidde Cambridge University ye yasembye okubeera nti olulimi lunnansi mu Buganda, mu nsi yaffe Buganda, lubeere nga luwerebwa mu masomero. Omwana mwategeerera ng'ayonka maama w'ebbeere n'ayiga okuyita taata n'oyiga okuyita maama n'oyogera ne bakulundira kankiyite mu kulunda ne bakuziza ne bakuliza mu lulimi olwo nga bakugunjula mu mpisa oli otya, wasuza otya, osiibye otya, era dde omugenyi bw'ajja byonna nga babikutendekera mu lulimi olwo.
kyagamba nti embeera nga bweri kale ensi baleeta olulimi olugwira ti genda oyige wasuza otya banakiikubugiyita abatya mu lulimi olugwira nti good morning naye ate ne mu lufuulo olw'omuwendo ennyo okusinga omwana lwayonse luli olumukyamya obwongo nga lugenda okumulemeza ne mu lufuulo olw'omuwendo ennyo okusinga olule lwategeereramu. Kyenvudde nkugamba nti naye ffe bannyinirwo tululwaniridde tutya nga tulukozesa n'emigattiko n'ebigambo z'ennimi endala tujja kutegeera we tugenda mpola mpola. Ekitiibwa ky'olulimi lwaffe Oluganda tusaanye tukimanye. Omuntu wonna w'oli kisaanye omanye ekitiibwa ky'olulimi lwo. Naye kati tukyali ku Luganda, ekitiibwa ky'olulimi lwaffe Oluganda tusaanye Abaganda tukimanye kubanga tulwadde nnyo obwongo ffe tusinza okulemala mu bantu bonna abawunguziddwa mu by'ennimi. Tuleme kulusaanyaawo mu butamanya. Kyova olaba nga twegayirira tusabe Mukama Katonda atujje mu butamanya, atwongere amagezi tutegeere, tulowooze ebigenda okutaasa, tulowooze ebigenda okutugasa mu kutaasa ensi yaffe Buganda. Kubanga ekiseera kye tulimu bannange kyakanaayo kyani? Ekiseera kyakanaayo kyani? Omuntu yenna Omuganda ku mbeera eno gye tulimu teweebaka ng'olowooza bw'obeera ng'oli musajja ate nawasa kulowooza nga ebyongo byonna nti nawasaani. Sooka olowooze ku nsi yo kubanga n'omukyala ne bw'onoomuwasa ogenda kumutuuza awa yeeyagalire mu nsi omulage emirembe ng'enkya bagenda kugoba ku mulimu. Tomanyi kwogera Luzungu, enkya bagenda kugoba ku mulimu. Tomanyi kwogera lulimi Lunyankole, tomanyi kwogera Lunyalwanda. Naye ng'oli mu nsi yo weebake ng'olowooza ku nsi yo etebenkedde etya, ezzeemu etya emirembe. Njagala okubategeeza Abaganda bange, olulimi lwa buli bantu Katonda yalubawanga ngabo. Olulimi lwa buli bantu Katonda yalubawanga ngabo. Naye ffe omugaso ogwo tugutegeddemu tutya? Oba ebigambo bino tetutuula ne tukubaganya ebirowoozo bassemiramwa ne bannamiramwa okukifuula nti olulimi ngabo yo Katonda yalukuwa ga ngabo yo lukulembere. Omulamwa gwe tuliko kugamba nti ekitiibwa ky'olulimi lwaffe Oluganda tukirwaniridde tutya nga kiri ku lusuubo, ng'olulimi lwaffe luli ku lusuubo olw'okuwerebwa mu masomero. Gwe mulamwa gwe tuliko. Nsaba tusooke tutegeere omugaso gw'olulimi lwaffe. Kati wali maze okutangaza nti buli bantu Katonda yabawa bataayize olulimi lwabwe balwekuumise nga ngabo. Kyanvudde nkugamba nti olulimi lwaffe Katonda yalutuwanga ngabo. Ekitiibwa ky'olulimi
tekiggwawo okujjako nga mmwe bannyinirwo mukkiriza mu kisaanyeewo nga temukirwaniridde. Abaana obawaana na luzungu mu maka. Omwana ayogera oluzungu n'alufuuwa ne lumuyita ne mu matu ne mu nnyindo alunywanga sigala. Tulina abaana abasomye ennimi engwira. Nze naye nasanyuka nnyo muwala wange nga ngambye nti taata nkubuulire sikola Luganda neeyonoona. Nayitaba emirundi nga 6. Muli omwana akole ti njagala kusomesa Luganda.